yonajim sizo kubira ngatem kubira once again nyongero kubira ngatem babuza ko fan pro UG ko muri video ja kujitita ke chigale cho likinga atebira ngate o sharing ira ko abalala ye comment section abo bango inache wanda ga kubira ngatem nai o wandika o wansi a wote wali tabu bira ngate osulao endoza yo kakati buchanga musala mugambo tirero mama maya balwana ne dikenzo baya okana obinyombo ate kakati mama maya yafumbira side eno bwate mama maya chino ne chili mwayogere bigambo binji nyo eranga mwebuza lwachi mama maya atavanga yo naberanga ate alabikira mbifana nyibyo nabyo na eranga ne byasembye yo yabadde birthday ya muwala we eranga mnai birthday no yabadde ko ebyewunyisa binji nyo yasobola kubera ngate ezitula ex wa Eddie Kenzo ali yabadde amanyinti Roma na makula aliddamu kubera ngate asemberera Eddie Kenzo ne bera ngate be kubya bifana okay babadenga basinkana eye bali bali nga bagiza ko kubera ngate of course ku nsonga zo mwana wabwe amal musuza sakono kubera nga abasinkana ebali bali wabanga abaina ebivulu munaye mubadenga muongera mama maya aliruda wa mama ya munaye byo mayivudeyo ku birthday yenyine nyine mama maya yaliwo eranga mama maya ono yavudeyo na beranga ate akakasanaga manze sagala bifananyi eranga obulambo omwana wange mubadde mu nyonyonyonyonyonyo chigambibwa ti maya musuza munaye abelera ddala wa mama we ono mama we amuzalira ddala eranga ayoyo omuchala gorengera saidi eno ataddeko kakepo mu bifananyi kakati omugabo mongero kubera ngati mugusala naye nga mugusala mu ngeri entuufu mama maya abadde nga mu bulamu bw'omwana ono ekyenja olonti yesse mukyala wa kamera tayagalira ddala ddala kamera era nga mbu Eddie Kenzo abwagiza ko kubera ngati apostinga ebifananyi ebyo bya birthday ya mugamba nze bobote ka ebifananyi ebyo tekayo bya abakyala oba li abalala oba bantu babalala naye nze sina wenjagala kubera ngati andabikira owonaona obula lwa pressure yavuddeyo nti mama maya aliruda wa kubera ngati akiriza ebifananyi ebyo abisobola kubera ngate ebifulumanga naye mwalimu bifananyi so iyo video side eyo nenge Eddie Kenzo tetumanyi abalaka chi yagata ati abachala bonna kubanga mama maya aina bawe she moved on Rema na makula aina bawe ate ne Fiona Nyamtoro kugamba yo mchala we ompya aliwo so teri amanyi Eddie Kenzo abalaka cho kubera ngate munaye abatula ku meza emo ne bachala be bonna bonna na banguje yo ndo butambi bulala bunji nyo bengendo kubera ngate kuzanyida au subscribing wabango wade tono kubera ngate o subscribing kaka notification bedo na kubera ngate o konoko of course tubere ngate songa tuzi tambuliza dala bulungi nyo maridadi sana saidi awansi namba yesemu ya Sheikh Ashraf kubera ngate omnonya ko aja kubera ngate mnaye akulombera edwa kubeida isi saidi ene ndala Habibu Airport Pickup ati nabo webali nyo mungere kubera ngate bakuchuma kuchusaye bulichimu achija kubera ngate chitambula bulungi nyo maridadi sana nkoma una maulide amalala manji nyo temvao nye chigambo HT wachewa chijia kabaka ya tugamba nti obulombolombo obumu tugenda tubujjawo olw'embeera ennaku zino weeyitwa oweekitiibwa tukubuuza otukoledde ki nga Buganda tomalage lwakitiibwa lwakitiibwa onuwati onuwati grounds tubuulire ky'okoledde kubanda abamu abeeyita ab'ebitiibwa be basaanyizaawo ensi yaffe in collaboration with the Museveni secretary he has the support of the support people of what ogeda for example Greater Masaka some people look at him as the king tugende tukubemulaale naye nze naye abo babiri batwe kulale wali eri baitawo kuli creation babiri kugambe nti nze na yetu ze kuwa president tulabe go bawanda ke kati gwe nkubulira maima mugene mutenda abasajja abatena bo bali baba kwato obwongo owe kitibwa owe kitibwa owe kitibwa tujo owe kitibwa muchi petu defying obukundi kundi obo busanyizawo ensi ya fe Buganda nga bwe kweke mengo eche chikufulo owe kitibwa wane wange yarugenti hey. Right now right now hey. Concentration ye yake nsobolira dalo kuvuganya kulembeze bwegwa because I have whatever it takes yes. But for now njagala kugusa kya reforms kino kya reforms teri azimutumie bwoboji gwoji kulembede reforms za afe tugire tuteke bali salamu aleku bwoba gwe kuseruganda bwoba gwo kulembede reforms zizo opposition salamu aleku tugije tuzeke bali eno kubanga tukutia for God's sake fe tukutia we are very open tulude eno mu mbeera gye tulimu tutangata kakati mu budde buno tugambe tubadde tugaluvanizinga support ya Kyagulanyi tugamba tulalinze tutya mwe mutekawo bukundi kundi bwa mu lwokulya mbalira nno n'obukundi kundi bwabo buba baki nga simanyi gundi ayogedde oyogera azi hu we don't trust Mpuuga tumutya si buli gwola abantu ayambadde gandula nti ajja kujja mu ekereziya akuwe vinyo mbono gundi naye mukristu munno tumutya Mpuuga tumutya
barubega tubati obo group group obo bwava mu deep broker tubutya Bobby Wine ye muyimbi akuyigiririza mu bukubi aun zikiriziganya nawe boba osobola okubeera naye n'omaliriza nga toyina kyomufunyemu boba nga tobuuka ne boba obuuka nga weebuusa byayogera nebyakola omanyi bagamba it's not what they say, it's what they do. Zenna kati mukwano gwange bamuyita tasamani yekwata ku Bobi Wine ne batambula bonna kati omusanga ali mu buzigo yazimbazimba obuzigo yakola ki yekulakulanya mu buvubuka akuyigiriza nti osobola okuva mu nothing n'ofuuka something. So oyo muyimbi is a true ghetto picture, is a true inspiration. Kubanze nkunyumiza emboozi yange naye mulabyeko nga atunda ensene. Osegera mwezi embeera n'omulanga bamugoba ebweru n'abeera nti kati ye first ye leader of opposition. Kiba kyakabi nnyo. Kyamaanyi nnyo. Kaakati omuyimbi owookusa Bebe Cool. Webayita Bebe Cool. Bebe Cool. Naye legend bebaye batambulira endongo bebayembi abatacha kusiba biviri ebyo mbiseera nga abantu bajajinga abantu aina sentiment yakula nagamba nti kubuna obudde muwala bwaleeta omusajja nga iye tasobola mukkiriza nti bambi yayiwawo omubiri kulwa industry nebbanga dde naate yayagala kyakola ate nakikolamu nebintu akiwasizaamu omukazi azaddemu abaana asimbyemu amayumba afuuse ensonga ejjukirwa nze bwe ndaba Bobby mukubirira nnyo ndaba abayimbi batunuulira era ne wayina ye konsati yo yagamba ono omuntu wange wamukulira ki ayina kikyayogera kawo naye saategera bulungi Bobby tuvudde wala nze omukwano gwange ne Bobby Wine ndozera gulinga ogwa kamiliyoni n'essaha ontegeera twatambulanga ffenna enguudo nga naye muyimbi tamanyikiddwa nga ndi mukwano gwe nali mwana muto naye yanjagala kuva buto nzijukira n'embeera ye ne kamiliyoni bwe yajirawo ne bafuna obutakkaanya just oli yayingiza emmotoka mu bawagizi ono n'akyankala naera nze gwe yatuuza nanga agamba muganda wo gamba muganda wo nze tugenda kulwana nze ndi rege kakati ebiseera nga kyayambala n'akagoma mu bulago then nakuba oluyimba lwakagoma ne tukola ffenna promotions nga zijja yuno nga bebayimbi betutambulirako nga tuli bwana buto then namala you know na bifinga ne kamili ne twitter mu experience na neze buli lwana musanga nga kati ate namala we are dating ila Bobby Kyagulanyi njala Bobby Kyagulanyi wa HT1 nga Bobby mkwano gwange nga Bobby ng'omuntu mkwano gwange ngera bwajja kushya olumu abatayagala mukyala waabeerawo bw'omu n'agamba Elizabeth huyo ali mkwano gwo tula onekalizadi etutulawo ne tukuba sitole ne Bobby omanyi tayagala nyo basemberera mamiyo nenze omu ku abo abaasemberanga n'embonga ne mamiyo ebyaddala kati omukwano gwaffe ne guvawo ne twesanga nga backstage nga waakabi nga talina nga ayina ne lweyajja nga talina galubini nga ne nkugamba wanyiga kibinyo kamiri eyagambadde asooka ngamba soko ndokumalawali ate naluka backstage ate nagakasuka mu bawagi kati nenzira ne muga boyo namuwayiganga sitolesi nangamba showbiz kati netumala ate netugenda mu America netumaliriza era nga batu nga twasola mu room era ne bamufula roommate wange ate netumala nga mbeere main era najja ne DJ Benazo bingi tufunye obutakkaanya twalwana kawe New York biki netukufuna ate omukwano kati kwega mukwano ne gujja nga gukola ki era nze njagala okubuulira ekintu ekimu ekya mbeeza nnyo okumpi naye like zo y'omuntu gwe nawaabiranga nga ntuuse promota nnumi neŋŋamba najjako olumu nga promota mubanja emitwalo esatu ŋŋamba mpa ebiri n'enjigaana kati nga talina bayimbi promota n'abonaabona awo ku resort beach aba akyabonaabona ate Bobby najja n'akamotoka nga nkajjudde abayimbi kati nga nfuuse nembuuka ntikigugunye ensenga big bro mwana tiwandirinnye stage eyo nga tebampadde balance koyo banja mmeka konze emitwalo esatu kwe bade bakuwaako mmeka nti kyebiri nankwata nanga okwatanga katona akaliwo n'olwanira ekinene ekisigadde nagamba showtime natambula nagenda ku stage nagikuba kuga kale musa mirundi mingi naye namugako ku gavana nga ndi kadogo nesero nga ne mwana kamiliyoni abwasi mwana sina mu transport kati ng'alina ensolo yali awo
ngata ina walaga oba nsonywa sina solome byanzo kuba yali babi sijukira bulonji muntu chiyali nenga taina walaga ndi taweze ati ngapata munsa wa ina mwe 12 nazi sikayo na ngamba kacha taxi ndo pate uba bade yaliwo taxi mfunye chikonde nenziruke misinde nenga mukuru olera ntadde bozinga nofuna nga ngwe pili za pichi ngomya bwai senga uba yo mukuru kaliga tubade no mukwana so mbira matukozeje batambita mukwano gwange no since long time famuize coach chenso muize kira konti olemezam techita soboka olemezam sobolo kore binja abantu bye bali baloza tebisoboka kubanga nze nali mbadde kawo nga waliwo WBS ya ina anniversary of Hotel Africana I think nali mu S ndoza 1 oba around 2003 nali mu S 1 kati ne nkola ki ne tugenda kwa droga kusomera ne tutukayo kuyingira fekazora bwe yatulaba kwa mtu kwa kamili mwingire na atu ingiza kati ya tena alaba bobe kwa chuka kwa hati bobe wa ini naenda ajia baka nyama nebamu uba ajieke nebamu gana uko ingira asebele naga andi mwimbi nebamu gana kasura naga kumule kwa hivyo mwana ino lima nduwa gala nyolo waka kwa maingira so we've come from humble beginnings so chovola ba mgumpano simu angubu wa kutaya we left so much to remember jari na fejetuli and though we don't see each other as often but we wish him well and I know he wishes us well before we get into the quick you decide ya abantu batoli ku yaba sibanye wane chibuzo na abuzo naye ibuzo yango ibiri na ntabye ku baba side zombi zilika abantu ze ndichi solo kati mu biro bino bwendaba nga abasajja be tutye nnyo ku side ya feno nga be bakutte be bagale enchuka chuka nga ne speed je baba wera ko ali injira ba ya manyi nga nzira mu ali eringa nga choka ze chefete twogera bingi wali mu pa wali mu parliament bo ndaba netegereza bwe togama nti enjale be nnuma ba nete nga netegereza ngamba amanga olwo no ate ya se ate era tudde yo ku ground zero kati kuba mu 7 atujija yo ku ground zero nkugambye ebintu bya byalambise bimu birungi some of them nayo manye ekibirimu fe wafe baba bagenda okuwa omwana kwinini wafe na kaseke basoka kumuteekako membrane ngeri sugar coated bamu sugar coatinga kati bambi omwana oyo kungu bwaba agenda okulya okulya aloza mbu kwinini awomerera naye bwatuuka kwa kerenda kali nalyoka amanya nti kwinini akawa nze nkwegayiridde nnyo fe mpuga tumutya mumutia mumuka mumutia fetu mutia ne bwakwata golodi na amuleta tugamba oyo si golodi tugamba agoma sengere si golodi ezo group eze zababwani kaba mukaku abajja ne bekubagija wa ne muba wane space namwe kubanga you are interested in them you give them space ne bajja ne bekubagija chakula nyatu koje mubinyo nabaka you've been in the politics for so many years what have you done besides making money kati tuli mu bisera bya kalulu mu 7 yakwata ekikutia che wetotambulanga ko fe twali ne wafe basi zena kaseke mu 7 nga tanazije za UTC abasejja ababera mu kibuga baita huku mukwana akedi we wasimbanga basi za UTC basi za UTC ezo nga mutula ngoli mwana muto notula ne mama wo ne baganda babato mu basi ya UTC egende na kaseke kati omusajja omutembeyi ajanga ne kibaketi ekiri transparent nga cheru nga mulimu erinda aze ebimyufu nga kiteeka nnyo bwati kudirisha wana wali mwana omuyala nga akaba bwe yesika akaba bwe yesika nga bali baga yo mwana lwaki tomugulira kukindazi na tusirikira kakati nono omukulu ono atadde mu muli ekindazi je mu kibaketi kye bambi some of you don't know these people's intentions efe tulengera wala you tell us what are the intentions nkugambe where have they been for all along buli joba liruda wa bino budde ate bakuba opposition bavuma kyagula nyimbu yali mu bidongo ate kati mubaleta gundi opposition by the way before that bebuziza kwani kubanga oludda lu opposition lulina abakulira nakulabye ku parliament nga oyogera ebigambo oludde oluyiro opposition yes nze ndi shadow minister nze nebo ton consulting kubanga
abamu mwefula high high, but for nothing. Naye tulina olukiiko lwaffe olwa shadow ministers. And it doesn't matter, private member you are working for what? Private members bid, you are working for who? Mpuga, you are working for who? You are working for who? Chetukubuza, for gambe oli waffe, oli kuluyi lwaffe. Eh? Oli mu Yudaya mu naffe. Ogambe olete enchuka chuka. Enchuka chuka olina kusoka zireta wa mukama awo Joelu Ssenyonyi. Joelu Ssenyonyi, believe it or not, is the leader of opposition in Parliament of Uganda. Besides him, alina cabinet, jetuita shadow cabinet. Notura mune ayaninga utu. Tolina gende eri mubeye na aremu. Eh? Aba kugamba, tuwala yo, ofufugire chafe, nebo chifuga. Aba, na kufuli denti katiba, na Uganda balongo semuko, osange wafe mchareri ebu yungwe, ngu mukadari mkusereza lubati. So you wanted this private member to first consult him? Private member alikuruichi, if I may ask, alikuruichi, siru opposition. Mm-hmm. Eh? Katiba neya ebu zizako. Luria gambanga, luria ganti kakati, tumwe inputi za fenafe, tulaboba. Why can't you initiate your talina own? Talina guwa kulira, tulaboba talina guwa kulira. Now we're a member of parliament, why can't you initiate your own kakati, bill? Anti kakati, mkugambie, ezo bills, whether he brings them or not, fetumutia. Kakati gwenze sisobola kujanze ni musajja mukatuli kinonda banga nyamba de supply yange ne nyingira mbuzize kuswa kukolembera swala muziki tibakuvuja ndi well oli muna Uganda naye olaba kisane kakati fetu kugambye nti aletu ebimu bya leta biri mu amakuru mwe biri tsamo kakati amaulire genku biri na makuru naye chenjagalo kugamba ya sose kwebuza kwa nmayuba na Uganda bato mera mangu nyo msajyo na tile nyaka na because abantu bano bapapirira balingo vuvuka bwo kuvuka bwe bachatura tendo bwera ku social media ne kateka yo mtu de kamwogerera ko kubanga bakapeyinze tekali na chakulya nkugambye Timbuga yebuza kwani nga alete ebintu. But he has listed these reforms for you. This thing them for they are there. Look at that. I don't want to know. Sagara na kuzira ba nebo zireta. Voting of prisoner. Ani akugambye nti no chechizibu cha Uganda voting of prisoner. Owa yo mwami Mpuga. Ani akugambye mwe chizibu cha fe voting of prisoner. Prisoner ali kunakuye ga kugamba mwe chimulume eri mukomera mu voting of prisoner neka kundi mwe mutubale mu kumagezi mukuru Mpuga tubale mu kumagezi mwe chizibu cha Uganda voting of prisoner fe tuli balongo semu ate fe tojja kutufuula buli obuvuka bwe musosula ku social media obubakolera ne ku mikutu fe tukubuulirirawo nti ebizibu usokubula okubanga obirese some of them so, some of them bili wa makulu so, by the way na yes you know why now era bano abakonsultinze ko mukama awo Joelu Ssenyonyi mu parliament wa mukonsultinze ko ngolete ebintu ebyo for harmonization Kakati amauli legenda joli, era semanyo bojja kutukulira ebigambo byo kubanga. Oyogwo yogera ko mukama awo mpawe. Nze si mukama wange, nze am very open by DP the way. DP block. Nze si Elimu ba mukako. Rather Uganda. Etula wa kitebe kyayo kiri ludda wa. Elimu. No kwe nkubuja muna maulie, ekitebe kya DP block kiri ludda wa. Sebo, so kitula wa. Sebo kunzikiza ni mbaye kibuzo. Ndija che mukama wange. Elimu ba mukako, mukwano gwange, elimu honorable Mabike. Bamaze domu wandake dusu. Bagala je kuba president kakati echo kya bayogera and wabajja kuba president nga bano bamuwanze ko edusu dembe lyabwe anyone can contest now usobola okulangirira enkeera nze gambe president wange kyagulanyi sentamu regardless who comes oba ani akuwanze ke dusu nawe dembe lyo kuba oli mu Uganda lecho sobola kumuvumirira nti omukulu bamulese ya dali eno sagara nkyebuza Fetutegera ulaye ndiye. Aje byo biveko. Ne yagambi. Biveko byo babisi bakuterawo gwa katambala bali batula wamu ndikatusoke nawe wefule ngo lyo mukuru gwe bagamba nti bagenda kugirawo age limit. Ata sagala kunzigirawo age limit. Doza idle people ati tugenda okulaba lesa amajega tukube emigo mu parliament to mukuru bamugirewo. Kati fetu mugamba. Yes is free. Naye mu Uganda lecho sobola mukondeminga tajja kuba president naye ajja kugwawe ekigo. Ajja kugwawe ekigo kati bakuwagawaga bwe bato ne bakuleta bano naddala kubanga nze nkugambe money is out ne bakuleta
ne bakugamba oli wa kitalo nyo kimanyo lino okuba president fe concentration ya fe ikimusebo kimanyike tuliko concentration ya fe kugaluvanizinga opposition opportunities ze tulina okulaba nti tufuna obukulembeze abalunji abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Asraf Dembe sebo esanyusa okubalaba amannya agange yeze Sheikh Asraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo omuntu singa aba alina ebirwadde tumusomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulombeddwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombereddwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala naneeta ase enamba yange yenu eri 07 05 36 17 namwe banyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amakaga golongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya salaamu aleikum warahmatullahi wabarakatu.